ddala maaso mu ggwanga, ensonga ekyagira ddala maaso mu industry yaffe ya Uganda, ensonga ekutta kati ng'ogyeko eya ggwanga mu gye ya Dr. Jose Chameleone. Eddie Kenzo mumufuukidde Eddie Kenzo. Ekintu kyeyayogedde kyamufuukidde ensonga. Okitegeera. Nze nsuubira nti bangi bavuddeyo kubanga boogera ku nsonga eno. Twalabye Nis Henry ng'agamba you should not compare yourself to baasookawo. Yes, you have a point, but maybe oyinza okubanga wagireese bubi. Tulabyeko Irene Ntale nga yataddeyo obubaka bwe agamba no way you can't compare yourself to Philip Bongole Lutaaya. Tulabyeko bangi bavuddeyo. Bruno Kene n'avaayo n'ayogera ku nsonga y'emu. Buli omu avuddeyo ku nsonga y'emu eyo n'ayogera ku bintu ebityo. N'abyeko Prima Kardashian ng'agamba nti bannange Eddie Kenzo bukyanga tubaawo no ye muyimbi akyasinze era mu mwe bimuli bye ye ng'akyaliwo oba ontegeera abaana bavaayo ku mudifendinga ku nsonga eyo ate abalala nga bakiwakanya. N'abyeko Pia Pounds nga naye avuddeyo ayogera ku nsonga y'emu nga naye agamba nti bannange Eddie Kenzo ye muyimbi akyasinze mu generation yaffe eno era mu butuufu mu mwe bimuli bye ng'akyali mulamu. So mu mbeera eyo yonna buli muntu avuddeyo kubyogera. Kutulabyeko Chance Nalubega era naye agambye kakati ono omwana kikyayogerako mutemwamanya byafaayo era nsaba abaakawunyemu Tashabi Jacksta munoonye ku Chance Nalubega atubulire ku byafiire Bongole Lutaaya kubanga alabise ng'ensonga ezo azimanyi bulungi nnyo. Agenze n'ayogera ku nsonga n'agamba nti mumulowooza nti Fire teyawangula ku zaawadi yaziwangulako yaziwangula ali naziwangulira ddate neziri international si za wano zokka. Nti Fire Bongole Lutaaya yakuba ebisaawe si bya Uganda yokka yakuba ne ku byebweru oba ontegeera ffe tuwulira bulizi nnyimba za Christmas ezo n'ennyimba endala ze yayimba mu albums zayina n'ebirala byonna tubiwulira bulizi naye tetumanyi byafaayo bya musajja ono bye yakolakoko oba ontegeera ye kwegamba abatangaazizaamu akatonotono kwebyo byemu abagaya byemusuubira nti byemumanyi nga temukola ki temumanyi. So bambi mutunoonyeze ku mukyalo ono Chance Nalubega abeere nga tanya ensonga eno agyogerako bulungi nnyo kuba kati wano mu bigambo alabika teyafunye budde bumala kwetottola kate ng'amanyi social media teyagala bigambo bingi n'abawako katono nnyo yeke yannyonnyoddeko ku nsonga eyaffire Bongole Lutaaya ne Eddie Kenzo. Ze kyensuubira Kenzo asobola okuba nga yabadde ne point ye naye oba oliawo ekigambo oba engeri gye yasazawo kisengekamu ye taategeerekese oba ye yabadde nkyamu oba ntegeerekeka nti waliwo ebigambo ebimu selection of words ze tukyuzinga okukozesa kubanga mumwe mwabadde boogera nti alina okuvaayo ne yeetonda simulaba nga agenda kwetonda sikiraba nganze nti ayinza okuvaayo ne yeetonda kyandibadde kirungi eri mmwe abagamba nti mwandiyagadde apology but the question is why should he be apologizing kati awe mwino omunnyonnyola lwaki ateekeddwa okuba nga apologizing asobole okuvaayo apologizing naye nze nsuubira selection y'ebigambo bye yalonze okuba nga akozesa okunnyonnyola ensonga gye yabadde ayagala okunnyonnyola oba oliawo ye yabadde enkyamu n'ate n'ekirala bw'oba owuliriza vidiyo ye yonna nnamba ntosazeemu clip yokka nze ngamba ebintu ebimu tubiwa obudde tutegeere kye yabadde agezaako okuba nga ategeeza maybe osanga tunaamutegeera ensonga nyingi nnyo n'okusalawo okubeera kwammwe era abalabi baffe ababeerako ku program kiri kitya n'oba nga otubulira gwe okirowoozaako ki nze ndiwo okuba nga nkuwa insight nkuwa ebyo byonna ebigenda mu maaso gwe naawe ne weeronderawo ddala Eddie Kenzo asinga Fire Bongole Lutaaya n'ekirala kye yayogeddeko ng'agamba nti ye yatuuka ekyebuuzibwa eyatuuka lwaki ataddamu oluyimba lw'omuntu gw'anyooma gwalaba nti kwegamba talina kiriwo oba talina kye yakola. The question is lwaki oba oddamu oluyimba olwo kale byonna tuteekeddwa okuba nga tubitunuulira maybe Kenzo oteekeddwa okuvaayo noyongera okunnyonnyola abantu ku nsene oleme okubaleka okwekuba bwe batyo naye era naye kimukoledde kuba oluyimba essaawa eno kati teri atannaluwulira buli omu Kanyanya tewawulidde oluyimba olwo waluwuliddemu tonnaluwulira ate ono ng'atammaze tonawulira luyimba